Naye ddala nkizudde, abantu abamu batwemalizaamu bwereere. Ekyamazima Joseline yali eri ali mu maziga, William obufumbo bwe abwonoonye, William Sitiiru alaga nti aliye n'akyapepeya n'abakyala. Mu butuufu nabadde nkimanyi nti William ekintu ekyabadde ku mikolo gya Joseline kyamukutteko nnyo era kyamukubye wala. Nga obudde buno takyasobola kubeera nti ate afuna laavu epepeya n'abakyala abalala. Naye ddala mu butuufu abasajja abamu batwemalizaamu bwereere. Nti bino byonna ebiri mu maka ga Joseline ku ssaawa ya leero biriwo ku lwa William, biriwo ku lwa kwagala kw'abadde ayagalamu William. Naye ssaawa eno Joseline ali mu kukaaba, ali mu bweraliikirivu, amaka ge gagenda, naye ate William akulaga nti talina yadde akamogo, talina kweraliikirira, talina kubeera nti ku mutima gwe asaasira, ali mu kubeera nti ate ye agenda maaso n'omulimu gwe. Newankubadde nga Joseline ye yaleeta William mu maka gano, naye ssaawa ya leero William yandibadde atula ne Joseline era ne gye yandibadde, yandibadde ku bunkenke, yandibadde amanya nti Joseline gy'alaze ali mu mbeera ki, Joseline gyalaze asisinkanyeyo obuzibu, asisinkanye ebintu baabyogedde, kwegambanga naye ali mu bunkenke. Naye amazima gennyini Joseline William ali mu kupepeya, kyokka nga takomye okwo ku kubeera ng'apepeya ne mwana muwala Kase, ate era Sitiiru nani ne Dina era naye amuyise abeere ng'amugatako. Kwegamba ekirabikira ddala nti mu butuufu ye William omuze gwe gamba talina nnyo kyalumirirwa mu muntu. Kasita ye afuna essanyu nga ye, kasita ye abeera mu mirembe nga ye, biba biwedde. Katubuuze ddala ddala mwana muwala ono Dina, olowooza naye engeri ebya Dagalasi ke byagaanye kwe kusalawo ate addemu akwatagane ne William, ng'alowooza nti ye William waakiri kabeere nga agenda naye oba naye yennyini ayina byabala, kubanga twamulabyeko bulungi ng'ali mu kukubira Samaria akasimu ng'amulaga nti munnange ebintu bigaanye, sigenda kusikangana na mukazi, omukazi alinga ayina eddogo, omukazi ayinga ategeera buli kimu, sigenda kubeera nga nsikangana naye. Nandibadde nsikangana naye ku byewaŋŋambye, naye ate bwe tutuuka ku bino byendabye ebyokuwunyiriza engoye zange, alabika ng'omukyala mulogo, sigenda kuba nti nkola ki, nkwatagana naye. Kati olowooza Dina mu kumaliriza okuba nga alowooza bw'atyo nti Joseline alina eddogo kwe kusalawo addire William? Jukira nti Dina era naye tamanyi nti ne William yennyini gwaddira. William era musajja waani? Musajja wa Joseline. Nti bw'aba adduse Dagalasi ate era kye kimu ne William, ate nno ye William Joseline yamuzaalamu n'omwana. Tugambe nti Dina William, Joseline William gw'anaaleka, obeera William Sitiiru agenda kusigala nga akyatambula mu bulamu bwa Joseline? Nze ngamba nti Dina alabika nga byonna ali ku kafu, lwakuba nti takola ki, nti tamanyi nti neno gyaddukidde nayo omusajja wa Joseline. Nti ate era ne Joseline bw'aba asazeewo kukola kintu ku Dagalasi, ate era asobola n'okikola ku William, kuba ate Joseline wadde akaaba, Joseline yadde yalaze Dagalasi omukwano ogw'ekika ekya waggulu ennyo, naye mu kutunuulira Joseline ayagala William ebyaddala. Era singa William atereera, William n'afuna awantu n'agamba nti kati ntuddewo ngenda kuteekawo Joseline, Joseline asobolera ddala bulungi okuva mu golofa gy'alimu n'asalawo akakkane wansi wadde mu kayumba kapangise abeere ne William. Singa ddala ddala William ateeka William n'ateera, naye ng'ate bwe tutunuulira William, ekyamazima nti William tagenda kuteeka, William tagenda kutereera, kuba embeera yonna eyaliwo ku mikolo ye yali etereeza William. William weyanditulidde ne yeekuba mutima n'agamba mu butuufu eno ye ssaawa nve ku bwenzi, bwe kuba nga kale sigenda kubeera ne Joseline, kanfune omukyala ateredde ntuule we ntudde mbeere n'omukyala wange. Naye William tayina kyagoba, ate William mukwagala
taina chaya galanga yere kereza kubane mwana muwala kase amubuzi zati na yedala nditoina kwe protectinga kuna kwe protectinga mubula mubo William amuze munga mugamanti ya tunulira butunulizi muntu na science nga ntiono mulamu olisi mulamu katichiso wakara dala nokuba nti William nemi akebili jona java dabuze kujozirini avade stiru atambula kubo muntu nga ino muzo gutambula nebwabera mwavu wakili era ayagalayo abavu banne naye nga tatulidawo kuba tosobola kungamba nti bwaba William esawe eno akyatala dena deri nti emyaka ebiri gyabadde abuze ku Joseline abadde atudde kakati nno olabira embaga olaba William bwakomawo n'ebirwadde n'abiwereba Joseline ate Joseline n'abiwereba Douglas kuno nno kuba buterekereza era abakyala mu butuufu tuyigenga okwerekereza kuba osobola okwereetera ebizibu nga togenderedde mu butuufu Joseline bwe buba nga William bulwadde okimanyi nti aba amaze okubumusiiga olwalaavu ng'ate talina nakyamufunyeemu talina kyagamba nti nno lutu gyamuddiddeyo okubiri kye kino kyamufunyeemu wabula awoza nnyamba buyambi olwalaavu gy'atanaba kutegeera nagyeva kuba waliwo omuntu gw'ogamba nti mwagala n'olaba ng'afaayo n'olaba nga yejjumbira kale nga William eyasooka ti William eyasooka yali mwenzi naye ate ng'asobola okufaayo kwani ku Joseline naye William owakati talina nakufaayo kwonna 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 eri mukazi wabula afa kimu nkwagadde n'ayagala ono n'ayagala oli mu butuufu kano ke kadde William keyandibadde atuula ku bintu byonna ebyabaddewo ku mikolo nasalawo n'abeera ng'ali mu kwekubagiza nasalawo ng'ali ku bunkenke ng'alowooza butya Joseline byagenda okusisinkana mbeera ki Joseline gy'agenda okubeeramu naye sitiiru tulabira ddala nti William ye talina kyalumwa naye abaffe ddala mu butuufu osuubira nti William ono anadda ne mu maka ga Joseline kuba banango tunulira embeera za William mu butuufu nno ne zikwewuunyisa ate era mu butuufu William ayigiriza abakyala nti omuntu bw'oba omutadde n'ava mu bulamu bwo mute agende kubanga ne bw'omuzza mu bulamu bwo talina kinene nnyo kyagenda kwongerako bw'aba yakumenya omutima omulundi ogwasooka tosuubira nti omulundi ogw'okubiri alina kyagenda okukyusaamu kuba nze mbadde nsuubira nti mu butuufu William akaseera k'embaga n'obunkenke bwe yabaddeko ne bye yalabye mu kuba nti yabadde atudde ne Joseline nti ate essaawa eno takyasobola kuba nga Joseline ali eri ali mmaziga obufumbo bugenda naye ate nga William ali eno ali mu ssanyu akwana ono akwana oli ate kwasizaako n'okubeera ng'ate ne mwana muwala Dina yennyini amuddidde oba tugambe nti William akubidde Dina kumubuuza biri mu maka amala okumala okubega ddala ekiri mu maka kirungi oba kibi ddala amukubidde nga mu butuufu bagenda kusisinkana nti baagalane oba William akubidde Dina ng'agenda kumubuuza kiki ekiriwo ekiri ewaka nga teyasobodde kufuna information yonna kuva ewali Joseline golowooza William ddala okukubira Dina amukubidde baddemu babeere nga baagalana kuba tulaba bagenda kusisinkana mu looji oba amukubidde babeere nga bateesa ku ki ekiri eka.